Muzeeyi Wakazi Kazibwe Kabuye Ssemboga, akayimba bakayise Kaŋŋume. Anna mwana yavumbudde akayimba. Kale olisedde kati Ogende. Akayimba n'okatuulamu. Suulayo. Kaŋŋuma obulega njoze nga tannadda ntulugunye, nayogera kinga yagamba nti education ya P1B. Kaŋŋume njoze obupale biruliba olwo ne bikoma. So omuntu gwe nafumbirwa ono yandibase mwangu, tiza omuntu eyantomeza nendeka omukyala teyali aŋŋondera ye buli ssaawa wemusaba kabuzi mumale kwoza bintu tebintu olubyoza naleeta obulega mbunabwo mbukunye koteeka n'obupale obulimu ebipapi wabula nejjusa wandiba olimu olugono ekinkubya obutakya sikuliramu nti kana kekana ntuuzo ntulugunye bwe wasalawo nfugisa ekyuma olwakayumba munsuza tono omukazi gwe nafumbirwa wambwa wabanyize ekiboko zivayo antula ne ku mutwe oluusi nankuba nensambagala ono omukazi gwe nafumbirwa wambwa wabanyize ekifalu zivayo antula ne ku mutwe oluusi nankuba onensambagala tikati ndi ku mukuku gw'ebbaluwa gwe nkulubula mwentadde byange ebisembayo nali nasalawo okwegumya nti mpulwe kati mbipanguludde sekikunsulisa amatama sikiraba bannamwandu mucunya sijja kukubaleka tere nzire nange waffe kanzire nakaseke tiobadde n'omuze okunkubiranga mu bantu kanobe bikome. Katoti ajeyo vasi agezawo kasuka panchi zituke wa muzeeyi tujja kuba tubiwulira. Muzeeyi Muzeeyi Wakazi ayita mu luyimba ki olupya? Olupya mbadde ntaddewo ebirowoozo lwa Paulo Kafeero naye mbadde njagala kussaawo omuzimu gwa Nanki. Omuzimu gwa Nanki baguyimba. Tugende mu maaso ebirowoozo. Baluyimba. Katuwulire ebirowoozo okuva Paul Job Kafeero the late, era nga ze zimu ku nnyimba ezize zeegiriisa ennyo mu nnembira byange mwaka ku mwaka. Okay, muzeeyi weetegese tusumulule? Kale tugende. Bannange obenzi kirwadde kya nsusso oba ndikyetaasa ntya ndaba kifuuse butwa kiringa kitambo engeri gye kimbabula kintikka butisse olwo nebona ebyalo aganza najjuka amakaseera nkuuma eyali bbaliko eyo ku kyalo kye nnaliko nalagaana naye okugendayo mukyalireko mu budde bw'ekiro mulindeko emmanju bankyalirize nendaba asalinkiriza yali sserunkuuma ng'aliko akayogera nalowooza nziruka tenetya nensitama nalaba akyajjaawo neneebaka abugazi kyokka teyandaba yasimulula zikuye nankola ekigenyi zenna nambunya essulu lye nange senyeenya nga mutyo mutambaala n'amala ekimulesa omukulu n'akumba nze gwe nali nninze ne muvaako ne mmuleka nagenda ntotobadde omusulo gumpunyako nsanga najjuka ebyanjuko nembinyumya mazima yadda museka ate nandagaanya bupya oba ne ssente ng'akoma abazeetaaga najjuka ne baba ntegeera bazinyaga enkwe z'abakazi mpanvuko zigenderera nze nalifudde tuleme kusengekera jjukira nabugambye ogutamba gundi bubi ate era nenkutegeeza engeri gye gumbabula bwe waayita omwezi ebyandiko nembyerabira olwo ate nenumba najjuka mupange bupya ono omukazi gwe nnyumyako gw'owulira nga naawe bw'omulaba akemmanyi omugumiika lyali ddungi nnyo nga lyakula entumbwe ekyenkolo kyaggumira nga bw'olaba endoddo lyali lyankoba bbiri nga lirina amasega lyabasogambira litamuza ssimbo nga ne bw'ogambwa nti nno li nnamwandu weekapika agatwira n'omanya ekiri ebigeza siikuluseeyo kankuteereko ejjinja eryanjugumya nenkomukuwalirira lwali luno nisaba ndikyalireko eri ewabba wali omuntu yaserenkuuma nasooka nentyamuko nze daali obadde otya tugezeeko muloogi oba wakiri awalala lyandaga ekkwano nebyesesa nga linziramu mbwenju bwemenyerwa olwo munno mugamba ntya okyavaawo kati nnaku bbiri nnamba wakumala wiiki yagenda nkaabya nnyimbe Olwakimanyi ekyo era ne mugambirawo tinninda olwaleero nzija ebyo tweweemu. Mama. Adde asomba. Adde asomba simanyi oba katooti panki aziwonyina zino. Zimanyi nange. Era muzeeyi asombye. Adde asomba. Enjubi bagimenya munno mugamba nti. Naye muzeeyi enkasuka gy'akasuka ogiraba. Akasuka nga linganga aga nti bino by'okukasuka nkasuka naye wandibaayo basajja bakulu bannange abampulira ka. Yensonga lwaki ndowooza abadde agala na kukyusa luyimba nga yeerope wa Sserunkuuma. Kabibbirire mpola mpola bibeere nga bijja poole poole, bibeere nga bijja poole poole. Manyi oyinza omusangayo nga ye ssentebe w'abaami abakulisitaayo oba okiwulidde ate ng'abeeramu n'aga nti naye bwe banaawulira nga nze nkasuse gundi angireete mpola mpola banaagenda ogitegeera vaasi nga ngenze. Alina waabulidde wali ewasoose ne bannange story zino kyebayita story development it is an art nzikiriza kubanga wali we yasookedde nga agenze okugumiika omukyala alina gwamuyise wamu akafaananyi nga ogumiisa omukyala yakozeseza appointment budde bwakiro okiwulira kakati omwami we yeyeesiba tawulo okiwulidde afuluma ajja mpola mpola kati mukwesiba tawulo gwolowooza nti ye Nalunkuuma yalabikako yajja osembula ojja osembula ojja osolobya nekuluma Nalunkuuma ndi wano. Nalunkuuma ndi wano. Ate nno baba yayagadde kugira naye ayinza okuuma sikaledingira ddala nga gy'obeera ye Nalunkuuma okiwulidde naye n'akyusa eddoboozi gye biggweera otaba nno musajja. Abalenzi tubatadde nabo. Okay.